Amawulire g'omwana okugwa mu kaabuyonjo y'essomero lya Modo Primary School e Lugazi gasinziddwa abayizi bannaabwe ali bagenze okuyamba ne bawulira omwana abadde akabirayo ng'asaba okumuyamba bagenze embeera tusobyedde essaawa nga 7 awo omwana bw'azze ng'adduka nga ganti awulira omwana akabira mu kaabuyonjo bagamba nti omwana ono agudde okusaza ekyemisana bwe babadde bakisibula abaana b'ebibiina ebya wansi okudda eka nga ne bategedde nti omu ku baana agudde mu kaabuyonjo abasomesa bagamba nti engeri y'omwana gye babadde nga babatadde tebamanyi oba ku baana baabwe kwe kuli akutimu poliisi ezikiriza omuliro okuva Lugazi eyitiddwa era netandikira okusima ekinnya okugyayo omwana wano abantu baali batandise okutuuka ku ssomero lino kuba amuulika yabadde gatambuzibwa abayise n'amu ku bazadde ab'emiryano abasitukiddemu okulaba ogubadde bangi balingiza mu kaabuyonjo balabe ekituli omwana wayise okugwayo munda abamu ne bakkiriza ate abalala ne bakigaana nga bagamba nti ebinyaga kaabuyonjo bitono nnyo ebitasobozesa mwezi kuyitamu mpozi omwana eyakazaalibwa katuli katooyi katono nnyo tekasobola kuyitamu wadde omwana ow'emyaka esatu wadde ow'ogumu tayitamu kati tukyalemeddwa okumanya mwana aguddemu wangeri ki wano abamu batandise okulowooza nti omwana yaliba nga azaaliddwa abantu abiriya ne bamusuulayo mu bugenderevu kyokka ne basaba poliisi okugenda maaso n'okusima kaabuyonjo amabaati ga kaabuyonjo nago gajiddwako okusobozesa omulimu okutambula obulungi omu ku basomesa yogedde ku ngeri bafunyemu amawulire gano gaagambye nti gabateesezza nnyo kyokka n'agamba nti baali tebanategeera obanga ddala mwana waabwe yaaguddemu nenija buli wantu tunabakakasa kituufu oba omwana mwali mu kaabuyonjo oba talimu kuba tetunafunayo muzadde yenna ajja komplayininga nti waliwo omwana atannaba kutuuka ku baana abaddayo ku saa mukaaga poliisi erese mashini okugiyambako okutuuka mu nakyokka n'ebirema kwe kusalawo neyeyongera okusima ng'eyambibwako abatuuze okutuusa bye bafunye bwe bayita benanisi ebyambalo ebibayamba mu kuka wansi nga abantu badde beyongedde nga buli omu alindye okulaba omwana oba akyali mulamu oba nga mufu owa poliisi asemuna n'avayo n'olweyo lwagamitwe luka lwasanzeyo abantu basibiddwa ne beewuunya abaana babalimbye nti bawulidde omwana akabe batyo buli omu nakwata eryamulese okudda eka bagende bajje mu mwana lwesiro lubadde mwana yalimu lweyo lukaba ng'omuntu akaba ate kati bajjayo lweyo omwana yaliwa noga kulaba omwana mukasa kivombi yakusakidde gulen ku ba Bukedde TV.